Ku weekend polisi yakutte omuvubuka TikToker Ibrahim Musana eyeeyita pressure ngono aludde nga vola n'okuvuma SSAABASAJJA Kabaka. Okusinziira ku mwogezi wa poliisi mu ggwanga Fred Enanga mu lukungaana lwa bannamawulire olutuuziddwa eggulo, Musana yakwatiddwa mu bitundu by'ekisaasi. Enanga agamba nti ono abadde asuse okutyoboola ekitiibwa kya SSAABASAJJA, Katikkiro n'Obwakabaka ng'ayitira ku mikutu emigattabantu. Bikolwa by'omulenzi ono oba omuvubuka ono okulinnyirira n'okuvvoola ekitiibwa kya Buganda kiviiriddeko abantu bangi mu Buganda n'abo ab'emikwano n'abaagaliza Buganda okuba nga balina ennyiike. Ategeezezza nti Musana bamuguddeko emisango egy'okukozesa obubi, ebyuma bikalimagezi n'okukozesa olulimi olufuma n'olunyomoola. Ono yagguddwako emisango egiwerako oluvannyuma lw'abakessi okuva mu crime intelligence okumukwasa abambega okuva mu kitongole ekikulu ekya CID ekibuli, ng'ono bamuguddeko emisango nga bwe mbannyonnyodde egyekuusa mu kukozesa obubi ebyuma bikalimagezi, olulimi olutasaana mu byuma bikalimagezi, ebikolwa eby'okusiga obukyayi, okuvvoola n'okutyoboola ekitiibwa awamu n'okukumaakuma mu bantu omuliro. Agamba poliisi eri mu kwekenneenya obutambi bwe ataano mwakamu okuggyamu obujulizi. Enanga era alabudde abantu abakozesa emikutu emigattabantu bakomye okuvvoola abalala kuba etteeka lyayisibwa ku nkozesa embi ey'emikutu gino. So n'olw'ensonga eyo ng'ebitongole ebikuumaddembe tetugenda kukkiriza bantu bagenda kuvaayo kuyitira mu bivumo mu kuvvoola. Mu ngeri emu Obwakabaka nabwo bulabudde abantu bonna bakozesa emitimbagano okubuvvoola n'ekitiibwa kya Nnamulondo nti baakubavunaana mu mbuga z'amateeka. Minisita w'ebyamawulire era omwogezi w'Obwakabaka Israel Kazibwe Kitooke mu lukungaana lwa bannamawulire lw'atuuzizza e Mmengo agambye nti tebayinza kutunula butunuzi ng'abantu ab'ekika ekyo baweebuula n'okuvvoola Nnamulondo. Nga 13 mukutula nsanja 2024 Obwakabaka bwa Buganda bwaggulawo omusango eddirekita w'ekitebe ekikulu ekya CID ekibuli ku nkozesa embi ey'emitimbagano era n'ey'ebigambo ebitiŋŋana ku mitimbagano nga bivvoola SSAABASAJJA Kabaka, Katikkiro wamu n'Obwakabaka. Ab'ebyokwerinda ab'enjawulo baasitukiramu era tubeebaza nnyo olw'okukola mangu ku nsonga eno. Era agasseeko nti bakuzingiramu n'ababazi bawawabira Kabaka emisango egy'enjawulo okuli n'egy'ettaka. Sabbiiti gye tukomekkerezza emabega, ttiimu yaffe eya SSAABASAJJA yavaayo ng'ewangudde omu ku balangira eyali atutte SSAABASAJJA Kabaka mu mbuga z'amateeka. Kino tekigenda kukoma kumuwangula musango n'ekigenda kubeerako n'okuliyirira Obwakabaka. Asabye abantu ba Kabaka obutatere bukolwa abantu abasaasaanya obulimba n'abakuutira okusigala nga bali bumu n'okwongera okukuuma Nnamulondo. Bannaffe abo tebagenda kuyisibwa bulungi okutandikirawo. Mwebale nnyo okutuwuliza SSAABASAJJA Kabaka awangaale. Mutebi Sulaiman ne Shamshad Nalujja be bakusakidde eggulire lino ku Bukedde TV.